abasomesa biri nyenkanda go abamasaza bewera Uganda Yesu anta. Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald mwenda mutebi w'okubiri Asimye okulabika keri Buganda olwaliro mu kisaawe ekya St. Mary's ekitende agala w'empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno ez'omwaka 2022 ez'omulundi ogwe 16. Ensitano y'omupiira ogwakamaliriza eri wakati wa Buddu abaakawangula empaka zino omulundi ogumu n'egomba abaakawangula empaka ezo emirundi ena. Kyokka wajja kusookawo omupiira ogw'okulwanira ekifo ekyokusatu wakati wa Busiro ne Bulemeezi. Minisita w'ebyemizannyo abavubuka n'okwewummuza Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu agambye nti Omutanda asuubira okutuuka mu kisaawe ekitende 8:45. Kyokka akubiriza abagenyi b'Omutanda okutuukayo mu budde. Obudde bukedde bulungi wano ku St. Mary's Stadium era twebaza Katonda tuwadde ekire ky'enkuba kiro kya leero naye obudde bwobuno bwamuse bulungi ddala. Nyongera kukkaatiza bukkaatiza program ti ku ssaawa 5 mwenna abagenya bayitiddwa mu ngeri enjawulo abali mu lusu lw'2,000 oteekeddwa okuba nga mukalidde bulungi mu bifo byammwe. Ku ssaawa 5:15 Katikkiro ajja kutuuka mu kifo kino. Ku ssaawa 6 omupiira ogusooka nga bwetuze kuba kutegeeza kujja kuba kutibwako akawuwo. Ku ssaawa 8:15 Ssabasajja Kabaka Asimye okulabika ku kisaawe kino ekya St. Mary's Stadium. Ku ssaawa 9 gwennyini omupiira wakati wa bannaffe bannaggomba ne bannaffe bannabuddu kujja kuba kujibwako akawuwo. Nzize mbategeeza nti omupiira guno ogw'olunaku lwaleero temugenda kuba bantu mu kisaawe muno. Tebatuwadde bantu n'ate era naffe nga gavumenti ya Ssabasajja Kabaka mu buvunaanyizibwa bwayo era tubadde tulina okugondera ebiragiro ebyo eby'ebyobulamu. Basaba mulize rediyo yammwe ya Ssabasajja Kabaka CBS, basaba mbeere ku TV zammwe BBS emikutu egisoboka gyombi mulabenga tubeera mu buwuliziganya butereevu n'ebigenda maaso mu kifo kino. Enteekateeka eno mbasaba mugigoberere kubanga ya byafaayo. Tekibadde kyangu okuteekateeka ekikopo ky'omulundi guno wakati mu mbeera eno ya ssenyiga korona naye kisobose. Omwami wa Kabaka w'essaza Buddu Pookino Jude Muleke agumiza bannabuddu nti ensolo ku kizigo kweri. Bannabuddu bannange mwenna sooka okubayozaayoza okutuuka ku mpaka ez'akamalirizo mu ttira ly'amasaza. Olunaku olwaleero tugenze ekitende okulaba nga tufundiikiriza empaka za sizoni eno. Njagala kubategeeza mmwe bannabuddu nti baganda baffe ab'eggomba bo bali mu kweteekateekwa bakubwe n'olwekyo ekikopo tukireeta era mukirindirire bannange. Kale nno ekikopo tukirindirire era nsaba tugoberere enteekateeka eyatuweereddwa. Ate omwami wa Kabaka w'essaza Gomba Kitunzi Musi Jackson agambye nti okutwalira mu Gomba yagala kukola byafaayo ekikopo kino ekitwala omulundi ogw'okutaano. Bannaggomba mbayozaayoza okutuuka ku mpiira gw'akamalirizo ogw'omulundi guno nga tulubirira okutwala ekikopo kyaffe eky'omulundi ogw'okutaano. Mbeebaza nnyo byonna bye mukoze okusobola okuba nga ttiimu yaffe mugiwagidde naddala mu kiseera kino ekizibu ekya COVID. Tulina essuubidde ne nti olw'okukola obulungi kwe tuzze tukola obulungi ffenna nga tuli wamu tuteekwa kutwala ekikopo kino Mukama Katonda bw'anaaba ng'akkiriza. Mbakunga mwenna okubanga muwuliriza CBS nga mulaba ne telefayina okusobola okulaba omupiira guno maleme kubanyumiza munyumize. Ensonga za kedimo k'abasomesa aba yunivasite za gavumenti zongedde okulanda oluvannyuma lw'akakiiko akagatta abasomesa bano okulabula bakama baabwe okomya okubatiisatiisa nti bawolekedde okugobwa n'okuvunaanibwa singa tebayimiriza kedimo nga minisita byenjigiriza mukyala Janet Kataha 7 bwe yalagidde. Bino byatuukiddwako mu nsinkano wakati w'abaddukanya yunivasite vice chancellors n'abakulira obukiiko bw'abasomesa ng'ensinkano eno yabadde ku kyama ku yunivasite akawungeezi k'eggulo. Vice chancellors aba university za government baadde basaba abasomesa badde ku mirimu nga mukyala Museveni bwe yalagidde ngeno government bw'eteesa nabo ku nsonga y'okubyongeza omusaala ekintu abakulira abasomesa kye baagaanye. Ensonda zigamba nti abaddukanya university bali mu kusattira olw'abayizi ku matendekero agamu naddala Mbarara University of Science and Technology n'eggulu okwewera okwekalakaasa olw'obutasomesebwa okuva yunivasite w'ezaggulwawo. Ssentebe w'abasomesa b'amaka University Business School MOBS Brian Muyomba naye omu ku beetabye mu nsinkano eno ategeeza Kyabbasa tibataddewo akakiiko ak'enjawulo okuli ne ba vice chancellors akagenda okusinkana minisita basalirewo amagezi ku katuubagiro kano akazeewo. Mu lukiiko lwe lumu twakkaanyizza nti nno tukiweemu obudde tusobole okulaba oba tunaasisinkana abakulembeze nga minisita w'education omukulembeze w'eggwanga. Olukiiko lwamaliriza nga tukkaanyizza
tukole timu ya abantu 10 bagende bagezeeko okulaba nti sente zino zisabibwa abasomesa zifunibwa nayenga era abasomesa bakanyiza nti nawe era tebajja kujjawo kwekalakasa kwabwe paka ngesonga zaabwe zikoleddwako. Muyomba agambye nti bonanga abasomesa baagambye nti kafuwa okukiriza bakama babo okubafutyanga n'okubatiisatiisa n'abaddukanya amatendekero aga waggulu nti baakugobwa singa tebadda ku mirimu. N'agamba nti kano akeediimo akeediimo akaabwe kali mu tteeka. Abatwala amatendekero gano twabanyonnyodde era twababuulidde nti tukooye okutiisibwatiisibwa n'okugobebwa ku mirimu n'okutiisibwa kwonna kwonna okubaddewo era nabo bakkaanyiza nti enkolero tejja kuba ntuufu era si nnungi kuba ffenna tukolerera kintu kye kimu ate nabo baava eno gye tuli okutuuka eyo gye bali. So twakkaanyiza nti bwe tuba bagenda maaso ebintu by'okutiisatiisa nadda kulembeze b'ebibiina bino ebigatta abasomesa kuveewo awamu n'abantu be tutwala tusobole okutuula ku mmeeza tugende maaso nga fenna ebigendererwa byaffe tubifuna. Binono ebijjidde nga abasomesa abamu batandise okwetebamu abamu basazeewo okudda ku mirimu basomese mu kimpowoozi nga beewala okugobwa nga bwekyalagiddwa minisita ow'ebyenjigiriza. Abakulembeze mu ssaza lya Ssabasajja Kabaka Butambala bakooda bakulembeze abaakalondebwa bifo eby'enjawulo mu ssaza eryo mu kulonda kwa bonna okwakomekkerezebwa okwatirako Obwakabaka okutambuza emirimu gy'embuga omuli okukuuma n'okutaasa ettaka n'okuteekawo amakubo agasula embeera z'abantu b'omutanda. Katambala omwami ow'essaza Butambala Haji Sulaiman Magala yabasibiridde abakulembeze entanda eyo abadde basinkanye ku mbuga y'essaza e Kabasanda mutondawo enkolagana ey'omuggundu n'okubalambuza emirimu egikolebwa ku mbuga eno etandise okuddaabirizibwa. Tuyina enteekateeka mu Bwakabaka bwa Buganda okukolera abantu baffe okubajja mu bwavu, okukolera abantu baffe okubeera abalamu, okubakubiriza okulima, okwenyigira mu buli kyonna ekibakulaakulanya. Nabwe kityo tuyina enteekateeka wano ku ssaza ze ntaddewo zemba yise balabe n'amaaso gaabwe. Tuyina ente ze twafunye ze tutadde wano nga ekyokulabirako, twagala ekisanja kyabwe kino kigenda okuggwaako nga at least buli gombolola buli kyalo kifunye ente gye kirunda. Bannabyabufuzi bakulembeddwa omubaka Muwanga Kivumbi n'abalala beeyamye okukwatizaako Katambala okutambuza emirimu gy'essaza. Ng'abakulembeze tuwa obweyamu bwaffe nga buva ku ntobo si yakukakibwa lwa bifo bye tulina, tujja kukwatira wamu n'Obwakabaka Obwakabaka bwe bukulembedde okukola ku nsonga za Buganda zonna n'eziruma abantu b'e Butambala n'abaami n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka watali kusosola. Nze Salongo Kalema Fred Paxi nga nze deputy RDC wa Butambala. Ffe nga ofiisi ya RDC mu Butambala tweyama okuweereza Ssaabasajja Kabaka okukola ebyo ebitumbula Obwakabaka bwa Buganda mu Butambala wano n'ebitundu ebituliraanye. Abadde omugenyi w'enjawulo ku mukolo guno Professor Badru Kateregga akubiriza bannabutambala bonna okukolera awamu okusitula essaza lyabwe. Nga tetunnaba kintu kyonna tuli ba Butambala, nga tetunnejjamu madini, tetunnejjamu byabufuzi, ekisooka tuli ba Buganda, tuli baweereza ba Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo tusooke okusoosowaza ekitugatta mu ngeri eno Buganda yetugatta naye ate Buganda tumala kuva Butambala ne twegatta ku Buganda. Omukulu guno bannabyabufuzi basonze ensimbi ez'okukwatirako Katambala okuddaabiriza embuga y'essaza e Kabasanda era Katambala abalambuzza n'ettaka lyasobodde okununula nga libadde lyasengako abasenze mu bukyamu. Era ku mukolo guno n'omwami w'essaza Busujju Mark Jingo Kaberenge abangudde abakulembeze ku nsonga ez'obukulembeze. Ministry evunaanyizibwa ku kibuga Kampala etaddewo akakiiko k'abantu banaakagenda okugira nga kakulembera akatale ka Sentebale ku ddembe ayadde akamanyibwa ng'obwino okutuuka ng'enteekateeka z'okulonda obukulembeze bw'akatale kano ziwedde. Ekitongole kya Kampala Capital City Authority kyayimiriza obukulembeze bw'akatale ka Sentebale ku ddembe obubaddeko obwa Slowa nga ekitongole kissa mu nkola ekiragiro kya Pulezidenti Museveni. Minisita wa Kampala Betty Among n'omumyuka we Benny Namugwanya Bugembe basisinkanye ebiwayi by'abasuubuzi n'akulira KCCA Dorothy Kisaka ne balagira RCC wa Kampala okutegeka okulonda kw'abakulembeze b'akatale kano mu bwangu ddala. Omubaka wa gavumenti mu Kampala Hudu Hussein agambye nti akakiiko kano kaakumala ennaku musanvu. Abakulembeze ab'ebiwayi eby'enjawulo be bantu abanna nga tuggyeeko Slowa
lwansonga guidance ya president elegant guidance ya president yatua okulaba nti obukulembeze obubaddeko kati abantu aba basatu wamu ne Susan be bakoze interim ekiseera oluvannyuma lw'ennaku omusanvu tujja kuba tufunyewe forward lwansonga tujja tugenda kutuula ne minister ne ED tulabe ennaku omusanvu ezinaggwerako nga tulabye ki ekiddako.